Abakulembeze b'ekibiina kya Bagagga ekya Kwagalana basoose kunnyonnyola Katikkiro Mayiga ebizibu bye basanga nga bakola emirimu gyabwe ne bamuloopera n'abavubuka b'ennaku zino bangala obunani. Tugezezzaako okubalaga ekyokukola, tusimba emmwanyi n'ozibagabira. Oli n'agambye mwagenda enkula ddi nagireka neefugama. Yeye enkola gy'otugambye nti singa abantu tufaayo okukola mwanyegimu ki oba. Emirimu mingi ne abantu beekana ssemirimu. Baru wazati shirumi la imamu sango, baga sita uwa ajimutasa kafe. Mburu kajali mwa nebi aina, ya bifuna kuhu. Na hii, tuino ugaga mwunchi nyo. Umwana basu uro ulima, umwana alime nyanya na azireta na atani kwa zitu nda kutatari kana akawa na kumbi. Oluvanyuma Katikkiro abagumiza ni ya mukula gana nabo. Mukula akulanya Obuganda, eranga baguze certificate ya Buganda ya bukade 15. Nga tulera ya sementi okuza wa masiro gaba Ssekabaka Kasubi na Bulagala. Tuluko na maso agalaba omukulu w'okukola. Mu ngeri y'emu bazzukulu ba Kasujja ab'ekika ky'Engeye bakiise embuga ne bawaayo ettaffaali lya bukadde buna liyambyeko mu kuzzaawo amasiro ga Bassekabaka Kasubi na Bulagala n'okuyozaayoza Katikkiro Mayiga. Bakulembeddwamu Omutaka Joseph Kabaalu nga bayaniziddwa omubeezi wa Minisita w'ebyobuwangwa Yusuf Wamala Gaganga gwe banjulidde ebizibu ebiri mu kika kyabwe bw'atyo n'abagumya ng'ensonga zino bwe zigenda okukolebwako. N'olwekyo kitukusaba ssebo. Ebyongo bitadde ku bali District Governor wa Bannalotale mu Uganda ne Tanzania Emmanuel Katongola asabye Bannalotale okukwatira wamu n'okuyigira ku bannaabwe batandikewo emirimu egy'enjawulo basobole okulaakulanya Uganda. Babadde ku mukolo gw'okutongoza ekibiina kya Rotary ekipya Muyenga ekitumiddwa Rotary Club of Muyenga Breeze nga balaze n'abakulembeze abalondeddwa okukikulembera nga Dorothy Nanduga Kabuga alondeddwa nga pulezidenti waakyo asabye banne okuleeta bammemba abalala ekibiina kisobole okugaziwa. Omukolo gwetabiddwako n'eyali Katikkiro wa Buganda Yinginiya Yohana Batista wa Lusimbi n'abagenyi abalala okuva mu mawanga ag'enjawulo.